Otukoze bulungi nnyo munywanyi bwokkiriza n'okimanya nti kya muwendo nnyo okusigala ng'okyagoberedde olutimbe olwa Kals TV we tuli nnyo okwongera okubanga tukutuusaako ensonga ennene zenkakasa nti weetaaga nnyo okubanga bw'otyo mukwano gwange ozimanya. Kati nno njagala nkutwale waliri munda mu ggwanga erya Ukraine tumala okubanga twekenneenya amawulire ge tufunako obufunye mu kiseera kino gano nga gali mu kutulaga mukwano gwange kiki ekiriwo. Abasajja batugamba nti omusajja w'eggwanga erya Russia amaze okubanga bw'atyo asitudde kuno kuyimbula kusitula kyonna kikiri the entire might of Russia's ground forces nti bw'otunuulira ejje ery'okuttaka ery'omusajja omulasa kumpi lyonna amaze okubanga alisitudde naaliragira libeere nga lyolekera mukwano gwange enfo ez'enjawulo mu ggwanga erya Ukraine. Omusajja tugambye nti kyenkana amaze okubanga asitudde ejje lyonna ery'okuttaka kweggamba nti ekiri mu ggwanga lya Ukraine kyebalabako ku ddakiika eno omwaka guno 2024 kiyinza okulowoozesa nti Russia ekutte ground force yayo yonna naye egijja mu Russia n'egisesetula n'egireeta mu ggwanga lya Ukraine bw'oyinza okubanga bw'otyolowooza. Era nga batugambye now concentrate on the territory of Ukraine era nga ejje lino erimaze okubanga lisimbuddwa ne lireetebwa wano lirimu abasirikale 46,000 omanyi obungi bw'abasirikale abo ne obeera obatadde basobola okubanga benkana. Waliwo amawanga agamu nga tegaweza n'abasirikale 30,000 nga tebaweza omuwendo gw'abajaasi nga tebatuuka 30,000 naye omusajja akugamba nti Russia ebayimbulidde 46,000 be bajaasi ba Russia kati abali munda mu ggwanga erya Ukraine. Kino lwaki basobodde okubanga basaluni bakikola batya Russia anti ye ansa gye tugenda okubanga tufuna okuvaako mu bwino gwe tumaze okubanga tufunye olunaku olwaleero. Nolwekyo katulumbe tulabe ensonga zino naye nga nkulamusizza nnyo mukwano gwange Gideon Mugira saako ne Uzieri Zewa agamba ta Benson tumukunde nga sirabidde mikwano gyange aba Ashcom Engineering mwebale nnyo okubanga mukyatambudde nange. Kasimu Suleimani ogamba otya ndabira bonna abali mu kibuga sane ekyeggwanga lya Yemeni naye muganda wange oli mirembe naye Kasimu Suleimani nandibadde nkwetaaga nnyo mukwano gwange. Andabide Kasimu Suleiman omusajja yali mu ggwanga lya Yemen. Kasimu Suleiman nkwetaaga sebo nkwetaaga mu communication wano tusooke tubeere nga twogerayogera muko olw'ensonga kati gwali mu kibuga sana mukama wange kya ggwanga lya Yemen njagala ntegere sebo oli seefu enamba yange nkuwe namba kiwano wandibadde ofuna mukwano gwange ku namba yange ya WhatsApp tuwuliziganye eya 0 7 0 7 0 2 3 4 0 7 0 2 3 4 2 5 2 6 nkwetaaga. Kale kati mukirize mikwano gyange tumale okubanga tugendako mu nsi ya Ukraine twetegereze ekiriyo omusajja w'eggwanga la Russia bye biki bino byatuuse okubanga akola okusinziira ku deputy chief wa mainland intelligence directorate of Ukraine's minister of defense bamuyita Vadimo Sikibutisikeye owulira abasajja abalina amannyo nalabika yeddira butiko bamuyita Vadimo Sikibutisikeye atuuse okubanga bwatyo mukwano gwange atunnyonnyola ekiri mu ggwanga lya Ukraine olunaku olwaleero. Agambye nti Ukraine teringa bo badde ogisuubira Ukraine teringa bo badde ogirowooza ekiri mu Ukraine kirala nnyo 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 okusukka ku ekyo mukwano gwange ky'obadde omanye. Atugambye our statement is very simple today olunaku olwaleero nti kye tusobola okubanga tukugamba kyangu nnyo tewali kubuusabuusa bw'otuuka okupima capabilities ez'omusajja omu Russia to conduct strategic land offensive operations against other countries akwegamba ziri wala nti amagye mayitirivu nnyo omusajja gayimbudde n'aleeta kyokka nga tekikuleetera kubanga bw'otyo ofuna okulowooza nti oba amagye gano agamazeyo mu ggwanga lya Russia just a very simple fraction of the entire Russian army omusajja gy'atuuse okubanga akwata n'atusindikira nti bw'abanga kati alina amagye 46,000 abo bonna nga gye lyakuttaka n'atuuka okubanga alisindika mu ggwanga erya Ukraine Vadimo Sikibutisikeye yeddira obutiko
atuso kubanga ayule kubwenye mivobwama nina gamba chuchitulaga nti omulabe aina chate kateke chinene enyo omulabe aina chatu balira na yenga chinene enyo chinzo kumaliriza nga techitule kaburunji fenga abegwanga area Ukraine ona gamba nti oja kwesanga olunaku lwa lero nti the entire source of their ground component is now targeting and deployed in our territory omugaga tuko kubanga akwate jiryo na elio kutaka liwandi badoluza nti musajja mukuru yandi badiru achili asindike mitwalo nga 10 jimala na yeno tuko kukwate mitwalo anamu mukaga nti amajiga nukati omugaga atanso ga deployinga mumfo eze njaulo eziri ku front line obuli ya unechirubidi wakati choku agalo kubanti apushing asonge mbere okwongera okubanga abaka ebitundu byaffe byagala okubanga akekejjula kati abasajja bakulu batugambye okusa ku CBCK nti kino kibaleetera okutuuka okubanga kati bajjukiza amawanga agabazongo agagaba subizo bayirawo mubiri as long as it takes bannange mwatusuubiza naffe ne tutuuka okubanga tubalira kummwe agayitwa agalo bategeeza mu butongole omulabe amaze okubanga mu kaseera kano afunvubidde therefore muteeke mu nkola kye mwatusuubiza tukakase nti ekyamazima muli wamu naffe agambye right now indeed there is a challenge nti ekyamazima wetutuusa olunaku olwaleero waliwo okusoma mozebwa watutuse kudachikeni waluo kusumuzibwa okwamanyi enyo dala bwatyo mugaga bwatugambye na gamba balaba imminent threat that a war will start tomorrow in kugama mu bitundu ebyenjawulo talulinza okutandika essaawa yenna olunaku olwenkya wabula okusira ku basajja bakulu bagamba nti available intelligence gye tulina units of Russia's 462,000 strong ground forces grouping currently fighting against Ukraine abasajja batugamba nti batandise kati okubanga beteeka mu formation eziragira ddala nti bagenda kulunchinga ati obulya ebikwekweta ebirala ebiyinza obutatuleka kyekimu ebyo nankiddamu nti abasajja abeggwanga erimanyiddwa nga mukwano gwange eriya Ukraine be bagezaako okubanga babuwe babitunnyonnyola naye nga atugambye mu kaseera kano waliwo ekiseera emabega keeyo we twali tukubagana n'abasajja abarasha nabo ne batuuka mu mbeera nga abajaasi balinganga ababakendeddeko nga abajaasi kugamba okusinziira ku ddwaniro nga bwe lyali lifaanana nga ligaziye nnyo ng'omuwendo gw'amagi garasha nga gubate gwo gufunze luli gwabanga munene okusinziira wo twali tulwanira nga wafunda funda naye watu okugaziwa olwa magye garasha ne galabikanga agatamala baasalawo okubanga bongera ya magye amalala akwegamba gatuuse okubanga galemeseza n'ebikwekweto byaffe biva omwangire counter offensive operation wabula nti kati ate webaga seko okwongera obungi bw'amagye amalala nekyongera okubanga kyeyoleka gye tuli nti bano tewali kubuusabuusa wabula bateekateeka obuolyawo obulumbaganyi obugenda okubanga buzito nnyo obugenda okubanga bunene ddala obuyinza okubanga tebutuleka kyekimu kale nno abasajja bakulu bagamba this enables the Russian troops to run rotations nti kibayamba nnyo bonga abarasha obutakooya magye gaabwe webalaba nti n'ekibinja kikooye nga bakizze mabega nga basukuma ekirala ate ekitali kuffe nga beggwanga lya Ukraine ti amajege tuyina kati matonotono nga tosobola kugamba nti ojjeyo bano bawummula ozeeyo bali jjeyo bano bamule ozeeyo bali tekisoboka okyali ku lutimbe olwa Kals TV.